oyagala musajja mugagga akukube empeta gamazima kwanjule. Batandika okubanga bayimba ennyimba ku mbagayo bagambe gamazima atutte muto w'atazaale nga tumuzaayo wallayi ku luno ogenda kumufuna. Waliwo eddagala lye bayita lufuno. Eddagala lye bayita lufuno muganda wange ligenda kuleetera okubeera ng'ofuna omusajja omugagga, ligenda kuleetera okubeera ng'ofuna sente, ligenda kuba nga likuleetera ebintu ebiri ewala gamazima ebyo by'oyayanira okufuna mu budde obutuufu bw'obeera nga olikozesezza nga weŋŋenda okusomesa. Mukutandikira ddala amanya bampita Dr. Kansi wali olidde magezi. Muganda wange mukutandikira ddala nkusaba ofuna akakalamu. Era omala ofuna akakalamu nkusaba osubscribinga channel yange eno. Bw'omala okugisubscribinga osharingire n'emikwano gyo gyebenga gitweyunzeko butereevu mu kubeera nga tusoma. Muganda wange mulimu abantu nga gamazima bayayana okufuna abaagalwa. Nga ino omuntu gwe yeegomba mu maaso ke ku mulimu gwe gamazima ku kyalo kye oba ku Facebook oba ku WhatsApp nga gayi mazima omukazi amukuba oba nga gayi kimukuba okwekutula nga gamazima ne wakirowoozako wansi wakuba kerere ne watandika okubanga wasammula amazzi naye nga gamazima tasobola kumufuna. Muganda wange ngenda kuwa eddagala lye bayita olufuno. Obeirenga ofuna omuntu oyo gw'owulira gw'oyayanira okufuna gw'ayagala omusajja omugagga nawe funa akakalamu ogenda funa olufuno luno bw'omala ofuna olufuno funa ekiri ewala bw'omala okufuna ekiri ewala olukiiko tolwerabira. Muganda wange omala okufuna olukiiko muganda wange ogatteko nagaana bw'omala ogattako nagaana otekeko akasekera kuba munnange baba bayina okukusekera era w'omala teko oluyito bumalo gattako oluyito omuzigo omuganda gamazima togwera bila nago ugatteko era ogatteko nakasaggozi kanantalemwa kayino kusagulira omusajja omugagga ebule nebweya. Muganda wange bumala ogatteko nabogera bumalo mugattako nabogera muganda wange ogatteko kabba mutima bumalo kagattako tandika okunyokeza nga ugamba runu lufuno njagala kufuna musajja mugagga era njagala kubeera nga nfuna omusajja alina sente era nga mpana okumpa era runu luyito mpita omusajja oba omusajja ali ready okunyanjula era omusajja yeekoledde era omusajja alina sente era muyita mu bwangu ddala ekiri ewala mpenduzo y'ekiwenduza era njagala gala ajje mu bunnambiro era bw'obeera nga waliyo omuwuulu oba anoonya omukazi ow'okuwasa gamazima yanguwa bunnambiro ojje wano gamazima tukikutule. Muganda wange ogattako omuzigo omuganda kweri onna eddagala ng'onyokeza nyokeza ku makya n'olweggulo ogenda kukomekkereza gamazima tezisobola kuweera nnaku mukaaga ng'omusajja tanaba kujja. Muganda wange gw'ayagala sente kye bayita olufuno olufuno soodunaaba n'ogamba njagala kufuna sente njagala nfuna emirembe njagala nfuna emirimu egyebule n'ebweya kummwe abalina bakasitoma n'ogamba njagala nfune ebirungi ebyebule n'ebweya bakasitoma nga era w'obaagala naawe wennyini wennyini era owa bizinensi osobola okugattako akasagguzi kasaguzi n'antalemu omuganda wange n'obeera ng'omunyokeza osobola omutekako akabaani w'omala omutekako akabaani ngamba ak'omuwafu n'onyokeza ng'ogamba tinno kano kasaguzi n'antalemu njagala ansagulire ebirungi ebyebule n'ebweya nfune bakasitoma abebule n'ebweya nfune kino na kino na kino na kino bakasitoma banga bakadde baleeta abapya era gamazima ogenda funa bakasitoma kuba akasaguzi ngenda kasomesaako kukaawo mu maaso kakabaka mu kunoonya ensimbi. Muganda wange ntunda eddagala ly'amaziga ekikyala amaziga ekikyala nabaga mazibe ennaku bbiri ng'osamulanga munyarwanda ntunda eddagala ly'amanyinga ekisajja amanyinga ekisajja zibe ennaku bbiri ng'ozina n'ozina baguyita omuzina kyalo. Muganda wange ntunda ebizigo ebyerusa ebitereeza feesi ebitereeza obugalo obwakona amaaso agaakona gamazima nga galiko ebya bulaaka obukongovule n'amavivi byafuuka bya bulaaka naye ng'ate walala weeru n'ebyo ebizigo mbitunda ntunda ebizigo by'omukazi omuddugavu nga ayagala tereeza lususu lubeere nga gamazima malulu smooth nga olwane obwanga omwana omuto gamazima ng'omusajja wakulaba akulabira ddala tino gamazima ayagala kweyonka ng'akulabiramu ddala gamazima future wife we gamazima omulembe gwakwefaako ntunda eddagala ly'okuweebwa era ntunda eddagala lya supaloko erikomyawo omusajja mulimu abasajja oba abakazi be bakyawa naye nga bagenda omukyawa ng'akyayagala mwagalwawe n'eryo eddagala nditunda omukazi n'akomawo bunnambiro ddala gamazima n'akomawo mu nnaku mwenda n'agamba gamazima bebi wange nsonyiwa
buli bwali busungu. Eddagala lero nitunda, ntunda eddagala ligeza kabina, etereza eritereza erijja ko mugaba erijja ko enkovu eddagala lya muweebwa eddagala lisika ebigaga eritereza ebbeere eritereza akabina muganda wange n'erijjamu ebinnya mu kabina ntunda bedroom issues zonna akuume atakuume.